Uliriza. Ampuliriza. Enteekateeka z'okujjako gavumenti ya Mwami Museveni zaali za kubeera mu kalulu ka 2021. Wabula video eno nkusaba ojuwe obudde. Era erimu ebigambo ebitiisa kw'ossa ebyo ebikankana. Bw'obanga omutima gwo munafu era mbeera nkugamba ku EKTV nti video eno gireke. Era bw'obanga tuli ready kulaba video eno kugimalayo togenda kugitegeera sooka ogireke kubanga esaana akadde. Kubanga kye twolekedde kyetaaga n'okimanya obutuufu bwakyo kuva ku ntandikwa mpaka ku nkomerero naddala ggwe ayagala enkyukakyuka mu nsi Uganda. Kati wulira ebigambo biibino nakolera akatambi ku EKTV omwezi gwali gwa kusatu omwaka guno gwe tulimu naye nkunnyonnyola ku nteekateeka Abazungu ze baali batandise okubeera nga babaga oba nga bapanga era naye nkunnyonnyola ebimu ku nsonga lwaki President Kyagulanyi Ssentamu yagenda mu ggwanga erya Ukraine. Gwagoberera EKTV ensonga wazifuna. Kati ensonga ezo tezaali za kusaga era tezaali za munene wabula zaali nsonga ntuufu na kati ze twolekedde. Era oluvannyuma lwa Mwami Kyagulanyi okumanya n'okufuna Bwino nti Mwami Museveni yamubba akalulu ka 2021 ate nga yali amuwangudde era nga bw'alumiriza bwe mumulaba buli waagenda ng'atambula mukwano gwange ono yakola kye tuyita pulaani B naye nga pulaani B eno yagikola nga yankukutu nga yakyama nnyo era ne bammembers abannuupu batono nnyo abaasobola okubeera nga bategeera ku nsonga eno ampuliriza. Kati wulira tutambula ne Haji Miti omusomi w'edduwa kungu gwa ayina ekizibu kyonna teweetuulako kona ku Haji Miti ennamba eyesembyayo 15 ajja kuyamba. Ayagala okusiba dreads ennamba yeri waggulu eri mu kapande akaguliini gikoneko ku 5,000 gyokka bagaba ofa bwebanga ennamba ogije ku EKTV. Kati ntandise Mwami Kyagulanyi oluvannyuma lw'okutabaala eggwanga lye oba ensi ye Uganda mu bitundu eby'enjawulo ono ng'agenda aggulawo offices ez'ekibiina ekya National Unity Platform n'okubeera ng'akyajinga bannayuganda naddala abo ababadde balina okutya n'abo ababadde beebase n'okubongoota nga balowooza nti omulimu gw'okujjako Mwami Museveni ono yagukomya dda era ng'abantu bagadde bagenda babyogerayogera mukwano gwa ng'ampuliriza waabaddewo ensonga era waliwo ekyama lwaki President Kyagulanyi Ssentamu atalaga Uganda essaawa zino era waliwo ensonga lwaki jeno Museveni takutte Bobi Wayini ne gavumenti ye ne bamuteeka mu kkomera era waliwo ensonga lwaki ono tebakikoze ekyokubeera nga bamusiba sirwakuba nti yawaaba omusango mu International Criminal Court oba giyite ICC oba ekkooti y'ensi yonna kyokka n'eyo esobola okubeera nga nsonga kubanga bwe yatwalayo omusango guno yafuna obujulizi bwe yawaayo obusukka mu 2,200 obuluma Mwami Museveni ne gavumenti ye kusaba kungu abalala ab'enjawulo. Kakati nno nga sinaba kubeera nga nkutwala mu nsonga eno ennene nnyo Abazungu bapanze lukweki bakozesezzaani bino birimu ne Besigye naye nga Dr. Kanukiza Besigye kifefe gw'omwesiga era omukkiririzaamu kubanga olukwe luno naye lumuzingiramu era ng'amawulire ag'omunda galaga nti Dr. Besigye nga bwe nakunnyonnyola nti balina enteeseganya ne Bobi Wine oba Mwami Kyagulanyi Ssentamu ez'ekyama era nga bakasinkana emirundi ebiri mirambirira babuzayo omulundi gumu kubanga bano ensinkana zaabwe ziyina kuba za mirundi esatu basobole okubeera nga bakola ekyo ekisaanidde okubeera nga kikolwa. Kaakati nno mukwano gwange ampuliriza ensisinkana esembayo eno yegenda okumala egobe mu kibya ngenda kubeera nga njikuwa wabula waliwo amawulire ag'ekyama nga gano galimu honarebo Ssemujunganda mulimu alihaji meya Elias Lukwago kwosa abakungu abalala b'enjawulo era nga mu lukwe luno mulimu n'abakungu abali mu gavumenti ate ya Mwami Museveni gye bakolera ye nnyini nnyini mukwano gwange ampuliza wabula nga sina kutwala eyo osobola okukimanya nti akalulu ka 2021 nga tekannaba kubeera nga kabaawo waliwo abantu abaamanya nti Bobi Wine bw'anaafuna ekibiina kye yeesimbiramu kati ng'ekya National Unity Platform ekiriwo mu mateeka yali ajja kuwangula Mwami Museveni era abakubi ba tooki baakiragirawo ne bakakasa nti ono ajja kuwangula wabula eky'okumulangirira ku bukulembeze bw'ensi Uganda bano baakikasuka emuguluka ne bagamba nti asobola okuwangula era ajja kuwangula era ajja bba kuba bonna ne Museveni amukubiremu naye eky'okulangirirwa Simon Byabakama kijja kuba kizibu sooka owulira akatambi kano katono nnyo
Bwomala okuli akatambi kano katono nnyo mukwano gwange okakase nti mwami Kyagulanyi yawangula naye ekyokumulangirira kyali mu nteekateeka nga tasobola kulangirirwa. Kakati tukomewo nkutwale mu nsonga ennene gy'otalina kubeera nga osubwa. Oliko EKTV nkwaniriza nnyo wenna wenna okusinziira mu nsi yonna gy'oli mukwano gwange angoberera ky'okola kyama nnyo nawe asabusikribinga n'okona ne kade wako afe nga tomusubwa nawe nkwebaza. Kati nze nsimbudde sooka oli akatambi kano ate nkuze mwaka semasonga ennene. Oh, agule kya bidandisari. Haidawu kwa wainzo chimu guza. Ulono ubinu ubuli ya ugafwa, uzukuse ya koleji. So, ngabu wagamba, nti yetaga structures. Ze yakoze, you say you are happy. Era you insist nti mwami Kyagulanyi, I know call alliance. Okwa atagane nechimu kubibine vili uwa. Aha, bimwe flaga. Bimweji. Flag. Otherwise, we're going to try ina. Bwa kwa atagane nechimu kubibine. Let's assume Jema, over CP, over PPP, whatever. Ne Besigye najja mu kalulu. Ne mwami Museveni najja mu kalulu. Bobi Wine omulabawo. Abakuba. Eh? Abakuba. Akuba Besigye nakuba ne Museveni. Na wangula akalulu. Abagatta bonana abakuba. Nga Museveni bwabadde agatta bino. Wenyogerera kati. Nga Museveni akoze. That's a big revelation, doctor. Yes. Nga bwabadde agatta obina bonana abakuba. Ono wafuna wa flaga bearer. Abafunye structure. Okay. Kibina kiri registered. Abazinga bona nabakuba. Bonne bine byo nebisigadeo. Enkera tugenda okulira Simon Justice Simon byabaka mangalangira anti bivudde mukulonda. Robert Kyagulanyi center mu ya wangu dakalulu. Ebyo bilala. Katumalo ku mulamu katono nyo. Tuli ku NBS. Dr. Anas yali akola ku NBS. Ekaungezi kuprogramu eyo, ye yawa endowooza ye, eranga mazo kuweranga akuba tochi, monsonga iwabula, ekisingo kuweranga chewu unyisa, obe chenyamiza echenaku, omusa jono ya faa, nganaka lutikana bakuweranga kabedao, ensine yebuza, omusa jatarwa de, afudechi. Olwaleno, titugenda gena monsonga eyo, eyo kufa kwa Dr. Anas, oyo, mukwano gwange ampuliza, au mule mirembe, na yenga ya faa, amazo kasukabu inoyo, ntimwami Kyagulanyi ajja kuwangula, na echo okulangirirwa, echo mchera bile. Kakati, katuingire nsonga sema songa mukwano gwange ampuliza obadde jetulinze abasajja abazungu bakoze batya olukole bapanze tuno mwami Museveni luyinza obutamuleka waggulu kubanga lulimu ababede okuvira ddala mu ggwanga erya America mukwano gwange ampuliza katika nkujje ewa Haji Miti bwe tuvaayo ntandikirawo straight ku nsonga eno eyeralikiza bannayuganda enkambwe. Nze Haji Miti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitaggombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunnyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osuulawo akabbaani naye nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu naye babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nga ntegeeza eri abanaadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuwebwa Haji Miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga mwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byona byo bwompereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nyanja ne nsaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 98715. Bas kati twolekedde ensimbudde musibe enkoba munywere kubanga asigala tolama ampuliriza. Nyenda kukozesa amannya asatu. Mulimu erinnya erya Dr. Kanokiza Besigye Kifefe ononga retired mulamba mu majega NRM obaga NRA. Mukwano gwange mulimu President Robert Kyagulanyi Center mu Mitembo ononga naye ye musali era agenda okubeera nga akwata omumuli wabula nga sinaba kubeera nga nkwanjulira ensonga yennyini nnyini njagala okimanye nti enteeseganya eza Dr. Kanokiza Besigye Kifefe ne President Kyagulanyi Center mu ezizze nga zitula entakera ez'ekyama zino zandivaamu ebibala era ebirungi eri ensi Uganda. Kubanga amawulire ag'omunda galaga nti bayino balina kye bateesako ekikulu ennyo era nga mwami Kyagulanyi ne Dr. Kanokiza Besigye bateekateeka okukola pressure group eno ba guyite omukago nga gumanyiddwa nga One Uganda One Dream. One Uganda One Dream nkiddemu nti Uganda emu ekirooto kimu One Uganda One Dream. Wabula ng'omukago guno gugenda kubeera nga ekigendererwa kyagwo kya kumwamula ko mwami Museveni. Era nga entambula zino zonna mwami Kyagulanyi zazze nga atambula okusinziira ku intelligence eya Uganda
intelligence eya government ya Uganda balaga nti ono abadde agenda ayita mu bantu n'okubeera nga abazuukusa n'okubeera nga abakyajinga okubeera nga mindi zaabwe azizuukusa babeere nga bazuukufu nga bwabaawo embeera yonna esituse bonna bonna basitukira wamu era ky'ova olaba yagambye aba Arua nti bwe mulabanga ekaseese basituse ne mulabanga ebusoga basituse ne mulabanga embale basituse ne mulabanga ekampala basituse namwe musitukiremu kati ulire ensonga Yiino mukwano gwanga mpuliriza kigambibwa nti mwami Kyagulanyi ne mwami Besigye entuula ze bazenga batulazirize nkunyonyoddeko ezisoose oba ezasooka ez'emirundi ebiri zaavaamu ebibala wabula ng'omuntu alindiriddwa okubeera ng'asalawo ekyenkomeredde ye President Kyagulanyi senta mu mitembo naye nga Dr. Kizza Besigye n'abantu be bakkiririzaamu nga honarebo Ssemujunganda nga kuno kuliko Alhaji Meya Elias Lukwago bano bonna badde mu nteeseganya zino ez'ekyama era nga baagala kwegatta nga beegattira mu mukago gumu bano nga kye baagala okumalawo bwe bubiina biina obwa opposition obadde bujja nga bumerukawo okubeera nga busaasaanya bannayuganda n'okubaawula yawulamu aba balina ekigendererwa eky'okuggyako mwami Museveni ng'omu kati bano ne basalawo bakole omukago era kigambibwa nti mwami Kyagulanyi okwetolola Uganda yonna okubeera ng'amatiza bannayuganda n'okubannyonnyola n'okubajjukiza ebyo ebiremye mwami Museveni teyabadde ensobi era ono abadde alagiramu n'abo bonna bonna abaasala eddiiro ne bava mu nnuupu ne bayingira NRM oba ne beefuula bamutwe kiwagi ng'abalaga tabeeguya era kyakakasizza ku maanyi ge yalaze bwe yatambudde ababaka bonna abali mu National Unity Platform bonna baakakasizza nti we bali watuufu era togenda kuddamu kulaba mubaka n'omu avaayo mu kamera n'agamba nti nze nvudde mu nnuupu ku kyabaddewo era y'emu ku nteekateeka lwaki mwami Kyagulanyi yatambudde eggwanga lya Uganda oba okutalaga Uganda ng'ayagala kulaga ababaka aba National Unity Platform nti tukyali b'amaanyi nnyo wadde mwava mu nnuupu abamu naddala aba baavaamu nammwe abateekateeka okuvaamu kambalageko amaanyi ge tulina ku gulaawundi oba mbadde mulowooza nti gino muhoozi w'amaanyi kansooke mbalageko katono nnyo era mukimanye nti anaakomo nga takomeddeewo mu nnuupu oba mu ambuleera ogenda kugwa ekigo kyennyini nnyini yabadde message eri ababaka bano kakati nno abasajja bano bwe banaamala okubeera nga bakola omukago guno ogumanyeddwa nga wanu Uganda wanu people mukwano gwanga mpuliriza bano baasazeewo ekintu kimu nga kigamba nti mwami Kyagulanyi yamaliriza entambula zino yeso agenda kwesoga eggwanga erya America mu nkola ey'ekyama wadde nga mawulire galaga nti ono agenda Canada mu summit oba mu lutuula olw'abannayuganda abo abaagala enkyukakyuka nga bwe baakola mu America mu America omwezi guno gwe nnyininnyini ne batuulayo bannayuganda abaagala enkyukakyuka kati bano balaga nti President Kyagulanyi sentamu ayolekera eggwanga erya Canada okutuula ne bannayuganda basale amagezi wamu nabutya bayinza okubeera nga bajjako mwami Museveni mu nsi Uganda wabula amawulire ag'ekya amagalaga nti ono ajja kwesosolosaako ne mu ggwanga erya America asinkaneyo abamu ku bawi b'amagezi be baalina abali international asinkaneyo abamu ku bahandolers be baalina abali international bafunemu olwogera olw'enkomeredde ku nsonga eno eya wanu Uganda wanu dream eya kano Dr. Kizza Besigye ne President Kyagulanyi sentamu bano bamubuulire ekigambo kisembayo ku nteekateeka eno mwami Kyagulanyi obini kubanga ono talina kyakola kyonna nga tamaze kubeera nga yeebuuza ku abo abawi b'amagezi oba bahandulers baamanyi abakugu mu nsonga eno era abategeera bye bakola kubanga bano bagamba nti Nagaga George Soros ono omusajja ng'alimu omusayi omuyisirayiri era nga musajja Amerika ali redde okubateeka mu ssente okukola ekyali mu ggwanga erya Libya okukola ekyali mu ggwanga erya Misiri okukola ekyali mu ggwanga erya Tunisia era nga kigamba nti Nagagono George Soros omugaso gwe oba omulimu gwe kuteeka nsimbi mu ba opposition yaabo ababeera bali redde okujja ku gavumenti ezo ez'abantu ababeera balemedde mu buyinza okumala ebbanga eddene ennyo era nga kigamba nti Nagagono George Soros ono y'omu kubateekane abantu abamu abali mu ggwanga erya Russia ensimbi basobole okubeera nga bataataaganya n'okulemesa emirimu gya Putin Vladimir Putin omukulembeze w'eggwanga erya Russia
asobola okubeera nga bamujja mu ntebe bateekemu omuntu oyo anatambulira ku demokrasia. Kati omunaga gono George Soros nkugambye nti alimu omusaayi omuyisirayiri oba guyite omusaayi omuyudaaya naye ng'ono atula mu ggwanga erya Amerika alina ekibiina mwakolera emirimu gye kimanyiddwa nga Open Society Foundation. Kati Open Society Foundation yeeno eya George Soros omugaso gwayo oba omulimu gwayo kwetooloola nsi eno okulaba bannakyemalira abo naddala ng'eggwanga eryo omuli nakyemalira oyo yenna yenna oba omukuli omuli omukulembeze alemedde mu buyinza okumala emyaka emingi nga eggwanga erya Amerika lirinamu interests zaalyo nga lirina interests mu ggwanga eryo mukwano gwanga mpuliza omusajja ono akozesa ensimbi okulaba nti ajja abantu abo mu buyinza wabulanga kyoyina okubeera nga omanya mukwano gwanga mpuliriza nti omusajja ono George Soros tasookedde wano bukinabanga kigenda kubeerawo era tasookedde mu Afrika mokka nkugamet ne mu Russia gyali era ng'essaawa zino ateekayo omusimbi era nga y'omu kubayambako n'olutalo olwali mu Ukraine era kigamba nti ne pulezidenti yakulanyisa entamu ogenda mu ggwanga erya Ukraine zino ze zimu ku zaali enteekateeka oba ze zaali ensisinkana ez'okubeera ng'omusajja ono akosa ba koordinata zibe mu ggwanga erya Ukraine bw'ogeremu ne pulezidenti yakulanyisa entamu babeere nga basala entotto n'okubeera ng'amuguza ekiteeso kino basobole okubeera nga bakolera wamu okujjako mwami Museveni amawulire gano gaakyamanyi ne nga intelligence oba abakessi oba bambega ab'ensi Uganda be bamu kubakakasa amawulire gano era ne babeera nga mukwano gwanga mpuliza bagasomola ne babeera nga bagatuwa kakati nno ebigambo ebyo abasajja ba America bamaliridde okubeera nga bakosa president Yagulanyi Sentamu kosa Dr. Kanokiza Besigye nga babasabe basooke beegatte wamu basobole okufuna bannayuganda abo bonna abanyigirizibwa abo bonna abali mu buwambe abo bonna abalaba nti gavumenti ya Museveni tebagyagalako basobole okubeera nga beegattira wamu bakole kye tuyita out demonstration enkambwe ennyo eneetwala mwami Museveni nga ne namugi simufungize ayagala okola dreads ennamba eri mu green gikooneko bukonyi ku WhatsApp tokuba gikooneko ku WhatsApp bajja kukolako bulungi ku 250 ate mukwano gwange haji miti omusawo omukugu gwe yalimu ekizibu kyonna oba oli Uganda oba oli bweru wa Uganda kona ku nnamba eyo ajja kubiranga akuyamba ze eke masa mabwa omuzinda ruko eke tv nkusaba no bombe video no jimpere kigalo mpyo subscribe inge ku mkutu gwa fe tutambule fe na mwa kwa fe atagwa maloja I sign out for now tukwatagane mwa kadako bye bye.